Gancha agenda mumaso nokuwa updates zigenda maso mugwanga eria Uganda mwatu nkugambye subscribinga video no jimpere like osobolo kubanga onyigana akade oleme kubanga osubwa amawulire agetolola mugwanga eria Uganda esawa zino toni jendi mu yanaku olwensonga nti ngabwe nkuwadde update yao nti mwatu aba campaign team ya National Unity Platform abadde bagenda side zawali mu Omoro district omuli abantu abenjawulo omubadde Nusfa Nakato omubadde nomukulu atwala kazo Angola amanyiddwa nga Chigundu oba muyite Tata Husna mwatu olunaku olwalero bagudde Kabenje esawa zino nga update jenkuletedde yeyo mukulu amanyiddwa nga Dencity. Dencity ono fena tumumanyi nga yakola omulimu gw'amaanyi nnyo mu campaign era y'omu ku gwe bateeka mu mawulire oyo mukulu eyali akutte fulaga n'amagye gamutwala talinnya. Era mu mbeera eyo omuntu ono Dencity ayina engeri oba enkolagana ey'enjawulo gye yayina n'omukyala Stella Nyanzi. Naye mwatu embeera nga bweri bwetyo bweri nga wolaba ekifaananyi kye ali mu mbeera etali nnungi olw'ensonga nti bano bagudde Kabenje olunaku olwaleero nga boolekera wali mu Omoro kubanga batambuza campaign z'omukulu amanyiddwa nga Tulit omukulu agenda okwatira oba yakwatidde National Unity Platform flaga kusaidizaawo okubanga contestinga ku kifo ky'okubeera omubaka owa Omoro County oba Omoro District. Era mu mbeera eyo omukulu Dencity buli omu avuddeyo n'agamba nti mugezeeko okusabira abantu bano wabaddeyo n'omukyala Nusfa Nakato abamu kubakyawonya essaawa zino naye ng'ate mwatu embeera gye balimu mbi nnyo nnyo nga bw'okiwulira tugezaako okubanga tufuna abantu ab'enjawulo era nga tugenda kuba tukuwa updates zino zonna bagudde Bambi ku Kabenje olunaku olwaleero nga bagenda okampeyiningira munnaabwe amanyiddwa nga Tulit. Kale mu mbeera eyo muzikirize soke neetoloolemuko mbafunire updates endala nja kuba nkomawo era nga kye mbasaba musubscribinge munyigena akade tusobole okuba nga tweyongerayo wano ku PROJOURN Media.